Timu ya Uganda ya Special Olympics ya basanya walikubwa na fukubongo yonge damanyi mwoteka teka zayo okula ngekula bulungi mwumisano chensi yonecho mwaka guno eja Special Olympics World Summer Games eja mwondi oge 15 abasanya be misanya ejenja ulo bakira lugogo kola duiro okula ngawela fiti okula nyiso mtindo kwa wechi baso nsokolo bulungi mwumisanyo cha wejenja ulo Mumisanyo jemu wakagono eja 2019 Special Olympics World Summer Games Uganda ya kufuganya misanye na omuli omupira emisinde volleyball wa mno kuga. Timu tevayo na Kampala na ye jeva na yu tubela nwewa coaches wabali kumi wabali hoima basi gala ba traininga. Siwe ndi wendi laba kwanga buchoko uchekirizamu Leso kanga ofayo timu yo. Mukwete kero bulinyi pakazo mwaka guno. Timu ya Uganda yabasanya 3-3 ya kusitulanga musanvu mwezi okujja okwolekera ekibuga Abu Dhabi mu United Arab Emirates nge kyabula wiki emu n'ekigendererwa eky'okumanyira embeera y'obudde. Wala mu kiseera kino timu ekyalemeddwa n'okuyingira enkambi olw'ebbula ly'ensimbi. Nkubira omulanga ebitongole ebiri eyo nga bisobola okutuwaayo obuyambi ne bwe buba nti very in kind nti kale mbagulidde uniforms mbawadde amazzi batuyambe baveeyo basobole okutuyamba batuddukirire tusobole okusitula ttiimu nga bwe yandibadde. Emisanyo ky'omwaka guno egya 2019 Special Olympic World Summer Games yakutandika 14 okutuuka nga 2 mu nnyo omwezi guno mu kibuga Abu Dhabi mu United Arab Emirates nga gisuubirwa abasanya abasukka mu 7 okuva mu manga 17 nga bakuganya emisanyo egy'enjawulo 24.